Jempa de mirimu. Nena wochimanyi kubanga na chimani kona chile tajoli. Naye neyanzanyo neyanzege kubanga otuwagide. Naye nyine nyike ngo muntu. Presidential advisor. Okubanga I can't access you. Kale waganda kuleta. His Excellency. Neyanz... Wanji? Omgo mkaga wakati yao. Kale, Catherine, kale. His Excellency. Bore mkaga leka abantu abantu bebebo. Echino chwala chikaga mchileke. Mimbwa, elabu ete birambwa. Nebo jisange bunaira. Tagingira kwa Catherine Kusasira mungambiri. Baku tege mpumbu nojita akasawo kakaunga. Yenze yekolera itongwa. Musibye mtia oba msuse mtia kusinzira kubudde nensi mwemuli mkula vila video na alhamdulillah. Na feje tulio muka makatonda abadda chatu kuma mungeri echa sinzo kubeira enu. Joyo gola biala jana. Simulala ye super diva. Obe yali super diva. Umchala yali asinga bachala banne amani mu Eagles production. Omchala yali asinza bachala banne hit mu Eagles production. Omuchale yali asinga banne golden songs mu Eagles production. Omuchale yali ebya bachala banne mu Eagles production na bachala bonna okutwaliza mu music industry. Oyo gwe mulaba bamusasuliranga okumulaba. Oyo gwe mulaba yakolanga shows ne baggala nawo nga tiketi ziwedde wabantu bajjudde naye nga abali ebweru be bachali abangi okusinga abali munda. Oyo gw'olaba yakubako hotel Africana. Na ajanamia, oyogola babantu batunda ng'embizi zaabwe mu kyalo basondera Catherine Kusasira. Oyogola ba yamenye sango obutebe n'olanga Kusasira n'atajja, nga basobola okumenya obutebe, nga basobola okwonoona ebyuma, nga basobola okukola buli kikyamu okulaga nti bo baasasudde kulaba Catherine Kusasira waabwe. Essaawa eno yali mu kulaajana. Ne bw'omutwalira abantu b'omu kyalo be waliise abajjegga ku bwereere bamuzira. Actually, gwe basasulira ng'okulaba. Essaawa eno ne bw'omutwalira ku bwereere bamuzira. Catherine Kusasira mwannyinaze yeekolera itongwa muganda we yakugamba oba mwannyoko yali mu kutegeeza. Mu music industry mwe tuwangalidde ffenna mwe tukulidde nze naawe. Twalinanga ekintu nga omuyimbi asobola okujja mu studio naddala eno waffe mu audio production. Omuyimbi asobola okujja mu studio nga akunoonyaamu hit naye ng'ate naawe. Omunonya muhiti mufunze omuyimbi yajjanga okukozesa naye ng'ate naawe oyagala mukozesa kuyita kata naawe wagende wa mwami Yoweri Kaguta Museveni okumukozesa ofune sente oba okumukuula sente lazima mwami Yoweri Kaguta Museveni n'akiikirira bulungi abasajja yawunzika yakukudde je wagenda okukuula bawunzika be bakudde bakuula biki bakuula ettutumulyo. Bakula amanyi go. Bakula obuganzi bo. Yakene nula mujisi wo. Abachala mubadenge yonga mwesi pata. Ninayo chinyo wangi, fara wangi. Omusajja wa wali mokude. Esawe no lutambiru chusemu komu nzungu la katono. Omuchala kumulundi guno. Yakuli dua. Catherine Kusasira. Okubalo chini nti mwami yowe ikaguta Museveni ya kulalete wera bila nakugambo yowano hiti wande yosidja genda yonu nakuluwa liru. Okubalo chini nti Museveni ya kula tutu kabi ya. Sigwe mwanawe kamu gwanga. Waliyo abana bobu wala. Waliyo na abakaza abaku singe miyaka. Ngabali mukola bwa Kadama. Catherine Kusasira. Obwa Kadama tebu watu ndibu abantu bamuna bamu. Buli muntu osoba kubera Kadama. Ate buli muntu osobola okubeera omugagga. Waliwo ebintu ebituuka ne byevuunula biti. Ng'abadde Kadama kati ye Kibosire. Ng'abadde Kibosire kati ye Kadama kati ye kiseera tuwanyisiganye. Ababadde mu bwa Kadama bagenda mu malaka ebyeyo banaatera fuluma. Genda weewandiise ku kampuni nawulira oyo Calvin Kayanja mmwe alina kampuni etwala abantu ebweru. Genda weewandiise wa Calvin Kayanja waliwo munnayuganda agenda ofuluma mu kiyumba e Saudi. Ogende! Dhani okubeera masikini omuganda agamba. Obulangira bw'omunaku oba obumbejja bw'omunaku kwekolerera. Omuganda yali badde agamba. Obulangira oba obumbejja bw'omunaku kuleebeeta. Kati kikyentegeeza vamu kuleebeeta. Vamu kuba emimiro. Vamu kwekubagiza.
Jirinye ogende Saudi Arabia okole obwa kadama oba amabanja gakususeeko oba mbeera mbi ye kususeeko nga Ronald Mayinja yagenze ku wase kadama. Mayinja yakuyimbira tuli ku bunkenke. Mayinja yayina namba ya hiti ezisinga. Mayinja yayina golden songs. Abantu bwe bamusesema essaawa eno yagenze ku bwaki ku wase kadama. Njagala okutegeezaako Catherine Kusasira nti bano banna Uganda singa bakwagala nnyo opposite y'omukwano bubeera bukyayi gye bakoma okukyawa ennyo kati banna Uganda okubala kiri nti si mbizi baakusesema tebakyayinza kukulya ng'ate n'ensonga lwaki baakusesema kugenda nga wa Yoweri Kaguta Museveni kakati ate Yoweri Kaguta Museveni naye akulaze nti yakukuula kikyosigazaawo kwekwata kwata kwekuŋŋaanya kugenda kukomba ntamu za Muwarabu. Genda okute toyi Catherine Kusasira nkumanya we nansana. Wali kikyala kikoze kwe toyo zikuto zitukuza. Kusasira omanyi okukuuta amasowaani. Kusasira omanyi okusiimuula enju. Ebikadde byonna tubyerabire. Tuddeyo ku drawing board. Obugagga twabuggyawa. Kukola nnyo. Kakati ate omulimu mwe twayita okufuna obugagga twagwonoona. Kati chechisela, tugende mulimu omulala Catherine Kusasira jagenda kucheyo saka. Mwana wange nkulayiro jagenda kucheyo saka. Ronald Mayinja yagenze ye mu Uganda twamugobyemu. Yagenze atambuza mpapula za mawulire yafunyawo akalimu. Kakutambuza mpapula za mawulire yasoka nasaba akalimu ku famu y'omugagga. Musimanya kukola katandiga byoyange byoya byendiga bikuze. Omugagga n'agamba yi naye ng'ate kuwa endiga zozokolokota zikusinga okunyirira ne bamugoba waawo n'agamba gunsinze n'agenda n'asaba ogw'okuderivalinga amawulire. Ronald Mayinja abaamulabyekawo baŋŋambye atambuze eggulire. Derivale boy alikeeza ku nnyumba eno n'alikeeza kweri n'alikeeza kweri siye musiwufu ng'era nze ne bebe kulu bwe yagamba siye musiwufu. Aha gugenda jjabagira so naye Catherine Kusasira. Gugina kuwa mkisa katoa umobiji gugote. Gusobola delivery inga mauli lozitowa. Ulichichara chineno lozitowa katichemba dendeza Catherine Kusasira wangi. Gugende mchiyumbo koro wakadama. Osimule. Awo mgambe mami baba. Ebintu mbikuse. Baba jake bere kutoya. Abuse chino chichinti mkama ngeenda bikuta. Nebila. Eyoto jia kunyumiza hebe bibozi hebe achisiru. Ntindaliba wa siru gamu Uganda. Nzeni nalibuna waso msajja mulamba. Neda. Botukeyo manya nakuye kirungi bwokola bakusasula bulungi atera bosi wana kuyisobo bi recording akatambi katuweereze wantu tujja katambuza tugambe bannangi Kusasira wa fenda nyinizi hit ali eliyo muwala bwayagala mmoto tutako sina chini tujja kosa mkulimi watu gaino Catherine Kusasira olumbe lwagala mmoto tutako kakali Catherine Kusasira toyina nansonyi kuyimirira mu bantu kola statement ndibannange Museveni nze advisor ne sikusisinkana. Imagine an advisor talina access kugwa advising omu advising ngira mu biroto kuba ne simu yeto jirina omu advising ngira wa yomu advising kuchi che kibuze kisoke kitageeza gwa mu advising okutta isima gwe wa mu advising okwata abana banupu. Gwewa mwadivising okulumba olubiri lwe Kasese. Gwewa mwadivising okuta minister wu. Catherine Kusasira. Owe advise cheri mwami yowe kakuta Museveni. Ya gamba zeti buhaburwa. Baba kira ne bantu mwa chikome. Kwa chite geze wa fenze mugarande chana chikome ku. Amanya. Geba tutumo bagwe tuwe tuma. Gate geza chinene kuchetuli ne muneisa. Kati Catherine Kusasira o wabule chitibu habulwa omu wabule nga bosobola okunobe wa seruga no gende wachi wala zima toru gena nobe wachi wala zima no komawe wa seruga ne mukola akayimba na kusonyiwa omu wabule kuchi omu wabule nga munange bwaba waka wala katonga kagala seruga kebaita namugambe gwe kiri joli okujja no bitigulira seruga kabina nako ban namugambe ne namugambe no muloga mukono gende walo erwamata ewajjajja kimote no no ban namugambe no gana namugambe nagenda nga azungana ne nsigwe ne wedize de byo so wabula Museveni kwali manyi byo sobola uwo wabule kiyo we kaguta Museveni. Nze ndi presidential advisor mujukiza coach gwato manyiti muri kulisti ba presidential advisor muri kulisti ya kutibwa olumbe oli mudujukiza ndi tonna ntwala
Gwolo waza lwacha omuntu bwalwa wo kusaba atyo genda mu kanisa nate. Abanga aga sijukiza Katonda nti jendi ya Rabbi. Nannonera wano. Kali nawe olumbe lwabateeka ku listi. Ato oli mudujukiza nti nze nga tondwala go amukolera listi ajje kunona. Okujjako ng'odduse mu bwakadamu. Ajja kukola ki? Kukunona. Ekyo mucyo teweeralika. Tobaamu nakweka konna. Tokaka musajja. Musajja yakukuula chagwa chagwa. Kati nno nabagamba bana abalala tubakozese ng'ango omuggo mu katebe. Muggo mu katebe nnabannyonnyola omugaso gwago. Bw'oba otambulira mu katebe osookayo muggo. Wolabanga si wawanvu awoze ekigere. Wolabanga wasse n'olabanga akatebe kamize omuggo oddanga mabega obugamba kana akatebe kakambwe. Mwaba akagenda mu NRM babasajja mivule. N'abayimbi abalala abakukuta ne Museveni ba Edikenzu Kusasira yabasookayo. Ate nga temwerabira nti yayine waliwo omusajja. Abaka nongate agenda kate mabaga iba wemula. Sinze vunanyizibwa ku busiru bwammwe. Tewerabira nti ono gwe bali mu ggobaganyo olunaku olwaleero yakusookayo. Ate nga alina omusajja w'asobola okutunula n'asemeririrwa. Naye olaba naye yennyini kati ali mu miranga nti ennyumba yange baagitutte bammanja obukadde ataano yeerere nnyamba. Kitawe basajja mivule atunula ng'enfu bwefudde. Gwe yawalampira ku State Square Kusasira tavumangako ku Museveni oba tamuzoleyangako. Olaba atamuzoleyangako ng'ate alina ewawoma. Amututte njabale nti aji. Ate olwo gwe basajja mivula atunula ng'envu bwefudde. Gwe ate yali amukolokoseeko ogenda kuggwera wa. Dirisa Kenzo. Ogenda gwe kuggwera wa. Tugenda kukulondera wa. Kya buswavu nti mu nsobi z'abannaffe abalala tetusobola kuyigira mu. Kya buswavu nti mu nsobi z'abannaffe fe ate abalala baba basigaddewo tetusobola kuyigiramu. Buli muntu yenna yali alidde ku ssente ya Yoweri Kaguta Museveni ogenda kukomeka bubi. Buli muntu yenna yali adayininzeeko ne Yoweri Kaguta Museveni ogenda kukomeka bubi. Ensanda ggwe yammwe egenda kubeera mbi olw'ensonga. Naddala mmwe abayimbi Kusasira bannayuganda babagaggawazza. Bannayuganda bakulinnyisizza ennyonyi esooka. Bannayuganda bakugulidde emmotoka esooka. Bannayuganda bakuzimbidde ennyumba esooka. Naye era sitiiru n'olabanga n'akasente kaabwe akatono nnyo akaali bagulidde malagala mu malwaliro era gwakeetaaga. Ekikolimo eky'omuntu yali akuliisizzaako kikwata. Njagala okukibategeezaako nti ekikolimo eky'omuntu yali akuliisizzaako kikwata. Era omuntu yali akuwadde ku mmere omwegenderezanga nnyo okugamba nti kale bayimbi mmwe bannayuganda babaliisizza. Bannayuganda babalinnyisizza ennyonyi, babagulidde emmotoka, babazimbidde amayumba. Ku kasente kaabwe akatono nnyo ke bafuna ne basalawo babaawulizeeko. Naye mmwe temusanze ensonyi. Akasente kaabwe akaali bakoledde enguudo batambulire bulungi mukalidde. Akasente kaabwe akaali tadde eddagala ekiruddu mmwe mukalya. Abantu abo baabateekako ekikolimo eky'amaanyi. Njagala mutunuulire ku bantu bonna abagenze mu gavumenti ya Museveni nga bajja balinamu. Bali batya essaawa eno? Kiyimiridde kiti eyo? Mumbuulireko. Bayimiridde batya olunaku lwaleero? Anseri nti essaawa eno baavu mponga byoya. Kusasira namusanga ewaaluna mu birunga yeewola emmere n'enzira saagala kubyoge. Namusanga ewaaluna mu birunga yeewola emmere talina kyamisana. Naye ng'oyo ye nannyini ziyiti yakubako Afirikaana ne bagiggala obuligato n'akuba ebyalo yamenyesa obutebe ku bivulu ebisinga. Kusasira talinajjanga yeewola katogo waaluna mu biru kuba aluna mu biru bambi ayina ekisa kuba nayagala omuga kireke kifenya naŋŋaana edda. Azaale kibi akiwongerera bubolezeka bebiko ne kakunnyampira tokatta.
okayonja noddamu n'okatuuza bupya. Yeewola akatogoyo gwe mulaba Kusasira. Wano weŋŋambira abayimbi nga Kenzo, Baby Cool, mutandika okukwana emikwano gy'amaduuka ne mu woteeri abanaabawolanga ebyokukozesa awaka n'ekyokulya. Naye nga gwe Kusasira kubira oyo omuvubuka wamwe Kaluvini Kayanja akuwandiise abaana bagenda fuluma mu biyumba mu gw'omusanvu. Sikwagala kuno, tambula ogende okolerera abaana bo kubanga jjukira gwe taata gwe maama eyo sijja kugendayo.